Nkwaniza na teko at esemukwano gwange zohe ngambe zibadde zigenda maso ku social media hinge kizimbe kya Kakande church we kyagudde so mauli agonga kozeko ku video esose naye nga atera waliwo abafulumiza information enchamu ate nemba kolera video iyo kubiri hingo mukadde we kanisa ayogera ku nsonga eno so video eno hatendo zaegenda kubanga te egalawo na kurafe hurwalero hunga Nabbi Kakande yenyini yeye yogeredde ku nsonga ya kanisa ye erango na gambye hinte this is to inform This is to officially inform all our members, friends, and partners of the Kakande ministries that the ongoing information circulating on social media about the collapse of our new church building is not true. The church is intact, stable, and we are continuing with the construction. Thank you. God bless you all. So, omusumba noye kenyini hatavu deyo, nabategeza ekituffu kumawulire agabadega sansana, inga ekanisa ye uwegude, nenga atera kanisa siye gude wabula, empaji ezibadde ziwaniridde ekizimbe kino ekipya era zeziremereddwa bwe kito ekizimbe nekikwera nga we nabagambye nti abantu basatu bokka be bafunye obuvune naye ng'ate era bano bali mu ddwaliro wabula nga tewali n'omu afudde so video eno ndowooza egenda okuba ng'ate esembayo ku story eno ate nayo tugiggalewo naye ng'ate gwe we nabadde atidde ng'oli mugoberezi wa Kakande church munnange nno ye njagala nkutegeeza nti kanisa tenaba kuba ng'ate egwa era nga tewali muntu n'omu afudde mu kanisa eyo buli kimu kyonna kiri oke era ng'obo musobole wabategeezezza nti atena n'okuzimba kugenda kubanga ate munnange okweyongererayo ddala mu maaso so abakyafulumya mawulire ago hinti ekkanisa egudde himbo era abantu bafudde ate munnange ogasanga wala wonna agabeera mafu kubanga ekkanisa ate weri era nga n'ekizimba ekibadde bazimba kyo bagenda kubanga ate bakitwalira ddala maaso okubanga ate babadde bakitwalira ddala maaso okubanga ate bakizimba paka ate ku nkomerero yakyo wabula nga tewali muntu n'omu afudde era aziramu okukiba agamba bamikwano nti tewali muntu n'omu afudde wabula munatusunywa ku video gye tusoose okukola era nga waliwo ate yasoose okubanga afulumya mawulire ago n'akwata ne ka video naye ate mu kifo ky'okwogera ate ekituufu wabula yayogedde bikyamu so bambi munatusonyiwa ku video eyo wabula ogwo wenna agala okubanga ate omanya omukadde we kanisa byayogedde ngenda kubanga ate ka video nkakuteerako ku nkomerero yeeno video tusinkane onako rencha himbagala nnyo bamikwano wanoko at esikwoli munnageze n'abasuubiza okubanga ate mbaleetera amawulire nga bawane details zaago ate okusinga okubaleka mu bbanga gwe wenna ojja kwabuza lwaki okoze video ssatu omulundi ogumu wabula mba nina okubanga ate munnange mubeera nga muli updated ssaako n'okubanga ate mumanya ekituufu ekiba kigenda mu maaso kamba siwula tetusinkana onako rencha himbagala nnyo